floor, argued in whispers, then argued some more. You fixed the curtain, I wiped the glass, both of us working around the past. We were tenants in a borrowed place, painting over problems we were scared to face, hanging all our hopes on a rusted chain. Sawa yandibadde yatuuse dda we namugambye tuuse dda oba yabuuze sikitegeera butegeera. Halo? Wabuuze? Otuuseewo? Kati sala ekkubo okkirire ddala, okkirira bukkiri. Gwe kkirira kino ekisooka, sala busazi okkirire era kyekiteebeddemu ojjaba olabawo. Wekitandikira wennyini gwe salamu busazi okkirira ojjaba olabawo. Nange nkulabye. Sisi. Kuki sisi? Bannange otuuse obedda ngamba oba wabuze ngamba wabuze bannange baba Sisi. I'm so happy. Wadde eno. Banaye sisi. Yeteeka byasoose kukusimbwamu. Era yonna gy'obeera. Yantutuule na wano babiri. Bannange. Kampala agamba kisi. Bw'atyo. Olugero lukuyisizza lutya. Tobonyeebonye. Ogenze n'ojjawo n'etwali bw'ondagire. Nga nkulindira naye kansobe tobonyeebonye. Mwana gwe weewano mbeera. Kyonna kikiri kasita ntuuse naye baaba. Weewale kujja kati munkubuze wadde naawe. Leka nawe siseera oba yaganye twaliiri. leka nawe Kale kanfunireyo ekyokunywa yanja okuba kati gwe kitegeera naye ondeeteddeyo ki sikulayo nakaveera gwaze okunkyalira amale okulekera wano ogenda sooka onywe kutuzi era sooka onywe kutuzi naawe emmere tennajja kulikayo ssebo naawe okomyewo Nvuddeyo nange nkomyewo badde siri wakukomawo. Si weŋŋambye kulikayo Nvuddeyo okomyewo mangu. nkomyewo mangu wati wasuubira kudda mangu wakaya sebo gwateeyogerako nze nanyiwa mugozenga osekawo busese teyagambye. ani ate ŋŋambye wadde oŋŋambye ŋŋambe ani gwe badde oŋŋambye aŋŋambe Sisi. Kakana naawe kati ki ekikunyiiga? gwenzikakkane biki Tonyiiga lwaki onyiiga? kuva ddi ng'okyaza abagenyi nga toŋŋambye kuva ddi ng'oleeta Nange gano maka gange amakwata amazzi watandise kamanyiiro kati mu maka gange kamanyiiro kisina we muntu kyakunywa ogamba mu maka muno ye sina lukusa mbye ebitaliimu tosooka nakumanya muntu ki oyomba buyombi oba naawe nfunire kutuzi kunzire wano anaakugawa yegwafuga nekakkana omugenyi to wenna oŋŋamba maasuula simanya biki na biki sebo nze simakawa wano gwe gwani Nabadde mmanyi Sisi yagambye. Sisi omusajja mbadde ngenda mugamba kati ate yabaddewo naye yenna atuuka yeekaaliisa. kati mu mbeera zino ogeza kusiga kifaananyi ki
nange nakatuuka siisanya nakatuuka gwe siisa akwaniriza yagambye nti gy'olaga wali omusajja obadde manyi nti siisi bwe yeepangisiriza yekka nti ali awo. Ofaati lwaki onswaza? Lwaki wannyonnyodde nti mu maka mulimu omuko? Tosooka buuza ani oyo otukoleka. Nkubira essimu ŋŋambe nti waka jangu nga weewumbawumbako ne musajja gwe gwola oliko ekitali kituufu nze ekyo nkikugambye kati otukoleka natukole tuti. N'amanyirawo nti mwanyi lwaki tobuuzizza nze wotuukire okuleeta omuntu mu nju yange? leka nawe kulaga abantu nti tulina ennyumba mu maka mu nti oli wa kitalo nnyo togamba. Tonkubidde essimu. Lwaki onswaza olaga akugambye bulungi olidde ampisa essisi singa musajja wandirabye nti yeekanze alabye musajja. Sseruganda nsaba onjuli bw'obeera nga bwe buli kyalidde mu maka go bwe n'enzija bussi gwe n'osanga mu ddiiro. Naye ono omusajja are you serious? Mwannyoko mugambe nti akoze ensobi. Mwannyoko njagala omutuuze mu nsobi gy'alina. Nsobi ki? Nti ensobi yagikoze emukutte. Nze oyo omusajja yansobera ayagala nnyo ebintu by'entalo. Wenna bw'okyetwala mu bbanga onakkiriza ensobi. Nze sirina nsobi gye nkoze. Nedda ndeka naawe. Ayagala entalo zamufuukira entalo. Oli mukyala ekyalo mba mukazi wange nakyala oli waamu nga saakulaba. Lwaki omukwesyoninga ali ku poliisi? Tosobola kukolako mpisa wadde. Bwe nakubuuza kubuuza nawe anaafuga amaka gawa. Njogera oyogera. Obola nagamba kwata ekkubo weesula ogende nkutwala ewaffe bakulabe kati oli wano okaaluka. Wemba ntego omuntu wange lwaki wemba ntego omuntu wange obukodyo gwo. Wali okyadde ewaffe bakumanyi. Lwaki wemugamba nti nakyala nga kuleeteddeyo omwakumanyi ate weefuulowesa nze tombuulira. Ono omugenyi yakyalidde gwe naye kati mulekere. Mukulekere? Undetedde nno yombedde mbadde siriimu omugenyi wange sinnamuwana kyakulya onkaayuukira. Ku bye naleseewo kwabaddeko ebyabagenyi. Singa obadde olina abagenyi baali mubidde essimu nti emmere gye balese bakategenda kumala. Ekitegeeza omugenyi abaddewo. Nakoowa obusente omugenyi abaddewo. Kati wandirese mutwale ndaba era omanyi kuleka luku. Sandiyagadde nno twewemule mu maaso. Simanye nanti simanye omugenyi wange sinamuwa kyakulya. Leka tukakkane twanjulira omugenyi otufuga empisa zo. Lwaki osobola kwefuga? Yadde se. Nkumazeeko ekyogera. Maze kumanyirira wange. Nakola ensobi nesikyala gwe kyalayo. Naye kati gwe kyala bakuleesa ombuulire. Nanti ye era akusinga kubanga ye yeesitudde ajja alabe muganda we gye yafumbirwa okusinga gwe okwesitula ogenda ewaka. Kati ffe tumanyi ewaffe omuko wakyala asangawo ekyokulya ewaka asangawo olabye akaaba era mbadde ngenda nze tewali akuswaziza okitegeera wamma weebala ensobi gy'okoze nga waakatuuka nze kuyombera mu maka agago oyomba kakkana wali onkwatiddeko mu bwe oyogola watwatusula wali denti n'atuyingiwalako ne tusengukawo denti n'atusuukako ne tusengukayo oyo nagenda okuvayo yaliwo mu kyalo era ebintu byo byebyantwala ebyo ebintu bye buli kyeyasanze mu nju ono kitala zino entebe tezirekamu kati oli mu kunnangira ntebe ze tutuddemu wabula ebyokuyomba tubirekerawo bambirekanyanirize muganda wange bulijjo oyagala okujogera mwanyako gyabeera kankitwale nti oli mukonga bw'okinyamba bulijjo oyagala okulaba mwanyako gyabeera yakugamba nti mufumbo nga si mufumbo namugamba kyova olaba azze
Nabagamba abeeka bakimanyi ne beebuuza omusajja aliwa nga tajja. Oli wano weetwaza nti abeerayo gwe kati kambuuzeemu mwabadde munyumye tebamugambyeko nti oba baba n'alaba ku muko yakatuuka n'otuzina akatumuwa. wakola ensobi muko awo bwetubadde tujja kati kozze sisita we yakola ensobi okubeera nange mugenzi ndaba muzzemu Nedda si bwekityo we agambye okoze ensobi okutuuka ng'oyomba ne Wakola. kakkana kkiriza mukwano nsonyiwa oyinza oba olowooza nti oba ndeese musajja nsonyiwa lwaki bire kibakyokeddeko kakkana obusungu bw'obungi kakkana. kati kunze naawe anaatali bagambye wakola nsobi kati gwe wedde okolaki okwetonda I'm sorry bansonyiwe ndabawo neetonza naye nemwendaba mwenna muli kyekimu enfukamidde n'ofukamira oganye okukaka okay tukimale kati mbadde nsaba mwebu wasibi era dde ssebo ekyo kirungi kale ssebo naye gyebale nze bba wamwanyumba ate ategeera ne bannaye n'omusajja pamadofaayo oyo bwatyo olanze namumanyi emanye oba olina ekyokulya muko ekyokulya we olaba mbadde nsosemu wakutuusa kusanga ya nange nno akuba okuyomba kwa butonde singa osanga oyo omusajja omuntu nabagamba mukambwe singa osanga omuntu awatali omulabi sooka teekamu kijingi n'obagezesa naye nga siri muzibu nga wonda olina okugubira ensiko ebasebo ojja kusanga muko osanyusa okukulaba ab'ewaka kale nno singa watandise bwotyo ninayo mulamu wange gwe nalabako ddako twasinkanako mu tawuni awo naliko noona dda oba we mutere oba atera okubeera naye mugamba mutya muzeeyi bamaama abato muko naffe baleetera emmere ntooza mutuufu otuleetire ku kyokulya kale ne muko wange omuwe muko ko mwetulye no mpola mpola kandi mbeeramu akuba muko oza kati wano oli waka era wundi waka omwanyoko wabeera wabawo ate ekirungi tusinka ndowooza ne bwosula kusula muko nabadde sayise nangoye nga tofaayo nabadde sayise nangoye muko ngamba oluusi bwandisize kuba nnyina binjawulo okwogera muko naawe naye kasita omuntu wano oli waka ndi waka kituufu ekyo ekyokutegeera we tubadde oba we tuli wotusanze si kikulu naye olibadde otuwayo ekiro kya leero ne mwanyoko ne mugamba asobole okukkiriza muko kasita nti ekirungi ntegedde mbeera nemwe ntegedde waka tekandabe mwanyinaze waka kyabasazeewo mwanyoko tasobola kugaana mwanyoko tasobola kugaana kale oba olibadde kankole ekyo owaayi mukwano oweno yayiseemu aga ndowooza yayiseemu manyi naye amanyi akola emirimu omwana owaayi sooka ojje tulabe mmere nowogira tujjagira gassa ffenna weetuli kaakati ndowooza wenkuyitidde nga mukumbadde nnyina kyemmutunuzzaamu mukumbadde musesitookwala mbadde nkimugambira ngamba singa baba baana batalina buzibu nemugamba wano ali waka ekyaguye tekifaako mukowe ate okugubakoowe obadde alinako ne misitiika olabadde wayagala okumpa kasente era omuko naamuliisa ati aba oba enyitamu
Kozi ne sente ate siinaako. Muko Oli eno? Muko obwedda ndi wano onnakedde kutuulako wano naye saayagadde ebintu bya kusumba Muko kamala okulonga oserega. Anno nze mbadde mmanyi. Muko tulyako wano. Anno nze mbadde mmanyi. Twayiseemu dda. Obwedda ndi wano nasiriseemu omanyi mbadde sobola kusumbuwa. Oli oli waka. Nange mpedda awo nekitayitamu awo kwekugwako. Nange mwendi wano. Kekyamazima embeera si nnungi. Embeera si nnungi nga omanyi. Muko oli musajja ogumanyi. Kati Muko nga omanyi si byakuteeka. Muko olinayo omukazi? Mukazi badde siinamu. Kuba kyali mu process. Singa oŋŋamba nti olina omukazi wandibadde osobola okutegeera kyendimu. Naye awo binnyonnyola mba nsobola okukitegeera kuba kati Muko ebintu ebyo nga obiwulidde. Embeera si nnyangu, ebintu bitukwata okusaidi, gezaako kino tetenkanya kino, olwo nagenze kuwebuukira mu maaso go naye nga kiwali kindeebuukanya bwako. Tewali buzibu Muko. Ndowooza bwako singa nabadde Muko ateredde alibadde oba oteekamu katibwa n'ogamba nti awo entuse kati wane wa Muko wabbeeyi ne wanaaba akambuwadde. Naye nagezezzaako okwekandakanda nnwanira amaka gange nga naawe Mukonde sindiikidayamba wa Muko bano ba famire emu. Muko ebyo tobyerabira. Kati gwe kyomanya kati twafuuse famire emu. Era oba oyina ewakutte squeeze gw'ombuulira. Muko twafuuse famire emu. Tuli famire emu. Era gwe oba oyina ewakutte squeeze gwe ngamba bugambe kino na kino nange mba nina ekinkutte njija buteera. Muko nsobola okuyamba butere butobo osikatiddemu wonna wonna. Ndowooza kati Muko kitegedde. Bakitegeera ekyo. Kati embeera eyo weneebanga olwaddemba oluusi omwanyi kutukaba ekyokulya olumu. Tuge mazima ge mugamba osobola okunteerako kasente ne tumulabirira. Ne simulabirira bw'omu naye olwako kwennyambisiza naye muganda wafaana n'obubi kikuyisa bubi. Tekiyinza kumpisa bulungi. Kati badde ninamu akantu kempise nako Muko ku nsonga ezo zonna. Muko ky'oba ompadde kyonna kyonna nagenda tirawa. Si kanene. Gwe tofaayo Muko. Akati Muko onkubye omuggo ogutwe. Ako kakubeere mpoze ebbanja eritezekawo. Ate gwe kyoba omanya jasa ako kembadde mpise nako naye nze Muko kimanyi wabadde mu ngenda ate gwe omuntu yasize wano. Era wuukira n'ompa ssente zino oba onkoledde kyamaanyi. Busikabadde waawo. Nayanza Muko sikaako mu mukono. Si nnyo Muko nnyo. Mukyonkoledde okimanyi. Naye tubikolanga. Kati engeri kewaŋŋambye nti ogenda n'omwanyo kagenda sigala musana. Ekiba omanya gy'ogenda yonna yonna. Era nabeeranga owuli bwe ntyo nga nkakuba. Alina bba musanvu. Kati Muko. Kale Muko. Kati kansoke malirize wano kyembadde ndi. Mubadde oli mwanyo kali mukutegeka. Kale Muko. Kino kenze funye kati ziwedde. Nze ndabire mwanyo ko oli musiru. Ende muwala gye wange. Ezaala tubeera okwo. Oba ozimpadde mwanyo ko abaddewo. Nogenda. Mail on the floor, argued in whispers, then argued some more. You fixed the curtain, Muko I wiped the glass. wano wetu tubeerawo tewali bizibu kale okutwaliza wamu. Tubeerawo bwetu ne banneiba balaba. Tubeerawo n'ono omupya yakayingira. Ali mu wiikisi ze nga zizo naye tuli bulungi. Oyinza okuba nga tobisobola naye. Nange landiroodi. Bannange landiroodi. Landiroodi ogamba otya kutuukira mu Toyi? Ani ava mu Toyi?